kakati ebibuzo bingi bizze ku olutalo olugenda maaso mu Ukraine negwanga eya Russia of course kati era kyekiriwo of course wali kuwannaanya tewalina nakulwa ku kino nti kimanyiddwa bulungi nti Ukraine eri mu lutalo n'obutereevu erwana naye nga amawanga agasinga okuyingiza eggwanga erya Ukraine mu lutalo luno of course gamanyiddwa America n'eggwanga erya Bungereza America enzo banga teriyo butereevu nga terwana teriyo butereevu naye kimanyiddwa tewaliiwo eggwanga lya mawanga gasinga ku tuusa Ukraine mu mbeera eyingira mu lutalo nga America ne Bungereza mbadde nzijangamba gamba nti mu 2014 okulwanagana okubalukawo mu kitundu kye Donbas ne Crimea Russia netwala ekitundu kye Crimea then nerangirira Donbas of course neyokutula ebitundu ekya Donetsk ne Luhansk nebyekutula okugwanga erya Ukraine waliwo endagaano eyakkirizibwako olwanagana kwali kw'amaanyi nnyo Bufalansa ne Germany beewaayo ng'abatabaganya ne batuuza enjuyi zombiriri ne bakola endagaano eyemisiki eyokubiri mu 2015 Russia nekkiriza gy'ebitundu bino kale kambiweeyo eri Ukraine naye biweebwe federal byekole ku nsonga zaabyo munange ekyobwe ekitu bwe kyawunzika mu ndagaano olwava mu ndagaano Bungereza na America ne bagamba Ukraine nti kanaawe nga naawe okola ebyo ekijega osobola okuwaayo ebitundu osobola okuwaayo federal Ukraine bwetyo nga eva kwekyo ekyakkiriziganyizibwa oba endagaano nga bwe yali eyogera era okugamba obunkenke ne butambula okuva ku olwo paka we tutuuse olunaku n'olwaleero okulaba nti olutalo luzzeemu oba lwazzeemu okubalukawo kakati mu lutalo lwonna nga neesigamya ku kitabo ekyazize okubeera ekyamaanyi ekirimu science yenna art amagezi gonna ag'olutalo era nga ekitabo kino kisomeddwa kyesigamizibwako abalwanyi bajje nabadde ab'amaanyi agamawanga agawangudde entalo n'agamawanga agakubiddwa nga gakoze ensobi omukulu ayitibwa Sun Tzu byagenda maaso n'okubeera nga ateeka mu kitabo ekyekya kibayita The Art of War musajja yali mu China naye mu kitabo ekyo mulimu muzimu kwezo ennyingo zaayogerako mu lutalo of course tumanyi nti olutalo kugamba ye wo oba nti ebigambo by'Oluganda bibula ebigenda maaso n'okubeera nga byawula ensonga zino bbiri wo ne battle kakati naye agamba nti mu lutalo mu wooyo negenda maaso buli omu kikugamba kiba kirungi nnyo you choose your battles kakati embeera egenda maaso mu ggwanga lya Ukraine amazima gali nti olutalo no lwakyuka Russia bwetyo fenatujukira nti Russia yalumba era ennumba zaawo zibadde nti mu bbanga kutaka ne ku mazzi yatandika amaanyi gonna ne goolekera mu kibuga Kiev naye Russia egenda okulaba nga kigenda kubeera kya buseere nnyo kigenda kubeera expensive nnyo okubeezaawo amagye mu kibuga Kiev wakati ate nga tebalina nnyo kibaagazaayo Russia nedde emabega nevaawo neve Kiev olutalo nerukyusa embeera y'emu yeebadde ku kazinga ka Snake Island akazinga ka Snake Island weesanga nti kali wala nnyo n'eggwanga erya Russia kakati oluvannyuma lw'eryato limaama ly'amaato gonna aga Russia agaali ku lyanja erya Black Sea eryato lyebayita Moskova okubeera nti weerityo lyakubibwa aba Ukraine liba ligezaako okubbira Russia ebegezaako okulisika eggwanga lyali lyato ly'amaanyi nnyonnyonnyini ddala neribbira naye eryato lino Russia yalikozesanga nga ddyo lyennyininnyini lisobola okukolebwako ennumba okuva ku ddyo neriweereza Minzaus lyo lyennyininnyini nga lisobola okuyimiriza okubeera nga liyimiriza ennumba ezibazi zoolekezeddwa ekitundu kyonna kyonna ate era nga kusobola n'okuleetebwako oba n'okubeerako ebyokulwanyisa okola kye bayita reinforcement ku mazzi wonnaawo n'okusinga ddako kazinga aka Snake Island Russia egenda okulaba nga kyabuse kikugamba kugamba olugendo luwanvu kubanga akazinga aka Snake Island
nga kali kilo miles 18 okuva e Crimea okumpi ne gwanga eri Russia kati Russia anira banga tena chefuna mu Snake Island chabusere nyo eranga wesanga nti olugendo luba luwanvu nyo ne obo yakala kola reinforcement kakati oro Russia etandi ko kuchuzinga chewa kokola chibaita bachuzinga their battles battle za Russia is twalawa ne manyanti ekigendwa mukusoka kwa byonna mu lutalo kyali chi kiki eki realistic kitusobola okufuna mu lutalo nti kuamba kutwala kweza bitundu ebya ekitundu ekya Donbas era nzikiriza nti ekitundu etundu Russia ejja kukitwala ne yatera nyina okukiriza nti senga Russia emala netwala Donetsk ne Luhansk mpunyiriza okugamba okuteeseganya okujja mu maaso kubanga buli gwanga lyonna mu lutalo lyagala okuteesa nga liri liteesa okuva mu kugamba ku side y'obuwanguzo baku side y'amanji baita a point of strength nga lijjo okuteeseganya nga liri nabye lirina lituula mu lutalo kugamba lireme kuteesa naawe lirabwengeri nafu kakati nze kulange ndoza nti senga Russia emala okuwamba ebitundu bino byonna kiba kitegeeza nti ejja kuba etula ku meza from a point of strength era ekyo kiba kigiwa kugamba bargaining power munteeseganya zonna eziba zigenda maaso kubanga ebana kingi kyefiiriza because ekitundu kyonna kyonna Russia kyetwala ku Ukraine Ukraine yefiirwa okusinga Russia nagamba nti otawo luno lulwanirwa kutaka ye Ukraine however much Ukraine yakubia abasirikale ba Russia okufaako obufi ebyokulwanyisa ebisuddeetya one kiba kimu kyokka kyokka Russia kyefiirwa nti okwepimaapima maanyi gaayo nga agamu kwaga mawanga agogerwako nga superpowers naye Ukraine esigalanga yefiirwa ebingi kubanga otawo lulwanirwa kutaka lyayo kigenda kutwala emyaka n'emyaka okuddamu okugamba okuzimba ebyo ebyonooneddwa. So nabwe kitonze kubanga endowooza nti otawuno lukyuse. Lukyuse. Era nga mu katabo ako aka Art of War, abaagala ebyentalo mbazigirira musome katabo ako, bakaita Art of War. Kalimu ennyingo nga 13 naye zinnyonnyola buli art w'olutalo. Era mu katabo ako agamba nti tewali gwanga lyonna eriri mu lutalo eriba liyingidde mu lutalo tewali side yonna eba mu lutalo ngeefuna mu lutalo oluwanvu ye kati nga unorugenda maaso kiriza gana lekayo Ukraine eri exhausted mu majigayo kiriza gana lekayo ne Russia kyekimu tewali gwanga lyonna lifuna lirachiza cheriza ebanga likimala ngo lutalo oluwanvu ye kakati embere no bweri munda mugwanga lino eria Russia era nokudamu kibuzo kyo muku yabuza nti abange Ukraine ya ngabwe ya ndoza chade Russia yakatta basirikale ba Ukraine bameka of course tewali kuwananya luno lutalo abantu kogamba lufiride munnyo banamaje banji oba abalwanyi banji bucyanga lubalukawo kunju izombirire naye ekimu kwebye bisoko okugamba okugwawo mu lutalo lonaka salugenda mu maaso ge mazima truth ye first victim of war amazima buli gwanga libali kugamba liripotinga byalwo kubanga oyina ku disguise okubaita disguising your plans oyina kugamba newo kubidwa oyina okulaga nti ate yabadde nteekateeka newe bakuwangude oyina okulaga nti gwe oyina plan ateesinga kaawo so nabwe kityo nkutegeeza nti ekisooka omuwendo ngira gukuwa naye kugamba bw'osanga bw'olaba omulala wonna omuwendo nga gwawukana ku gwe nkugambye tekitegeeza nti gwe nagambye gwe mukyamu wabula kisinziira sosi ki kisinzira amawulire ago oba omuwendo ogwo gufunye kuva ku side ki oyinza obanga togujja butereevu ku Russia naye bwe obanga ogujje ku mikutu egiwandika okuva mu gwanga lya Iran automatically olo baba genda kuwa side ya Russia Russia kyeyagala kikogamba kyeyagala kiwandikibwe bw'oba ogujje ku side kaninga North Korea era bagenda kuwa Russia ebyongero juwa amaanyi
era bwosanga bona ibijja kumukutunga katugeze guwandikirwa eri mukugwanga kukalwa bulaya era bagenda kuwakulaga nti oh Ukraine kyeriko kiyitirivu. So amazima mu lutalo kyekimu kwebyo bisooka okukutukawo buli side eripo ebege eripotinga kijifu kijiwa manyi ebegezaako kubuzaabuza plani zayo ziri ki. Tewali gwanga nkugambye lifuna mu lutalo nga luwanvu ye ensonga ezagenda maso n'operanga bwezityo zaaleetera America okuwanika mutolo lwa Vietnam. Nsonga zifanana bweziti. Nsonga za utalo kulwawo. Era ezimu kweze nsonga. Era bwezityo ezireta n'abantu abamu okulowooza nti America kugamba kikiddala kiyafuna mutolo wa Afghanistan ngerwanisa mu Afghanistan yagenda okutta Osama bin Laden. Era kiddayo ku kuwanvuwa kw'olutalo nti olutalo nabulo luwanvuwa. Amakulu galo gabula. Amakulu galo gabula. Yensonga achi wesanga nti mukasera kano nga lutambudde. Russia etandise n'okulowooza ku ky'okukola emikago. Egamba nti kakati ani nti Iran munywanyi waffe. Ky'osobola okuyamba kyonna. Sekitegeeza nti of course nti Russia ebyokulwanyisa bigiweddeko. Naye ekyo kye kitegeeza mu lutalo okuwanvuwa nti otuuka ekiseera nga weetaaga okukola emikago egisobola okuyimirizawo n'okuwanvuwa mu lutalo. Bukyanga utalo lutandika. Ukraine Vladimir Zelensky alaja na bulajanyi banaye mumpereza ebyokulwanyisa babiweereza buli gwanga liweereza. Naye ekibuuzo kiri nti mpaawo obuwanguzi bw'okola ki? Mpaawo obuwanguzi bukomekereza lutalo luno. So kyonna kiddayo ku kiri eky'okuwanvuwa kw'olutalo. So na wechitio waluwa ilabuziza kunsonga ya luacha Amerika ti NATO ya unzi kila wako lutalo luno. Of course NATO chia kola kwa aliku era chia liye solo kola era sekuta jenu ya vayu natakeza nti tusobola tuja kusigalanga tuweleze vyo kuruanyi seri Ukraine. Nete tusobola baba bawa anga tusobola bawa vya kuruanyi sanga member wa NATO. Kuwanga Ukraine si member wa NATO. Kakati ne NATO tesobola kuyimirirawo tesobola kuingia mutawuno nga nti Ukraine member wayo. Kyesobola okukola nti kwe kuyamba kugwanga lye bakolagana naliyo. Ekibuzo kiri nti dala senga ekibuzo kiri banga ekirwanyisa utaludo nsonga eriyemu Ukraine kukama kuleta okutya ku byobutebenkevu bw'eggwanga lya Russia kutya nti Ukraine okusaba kuyingira mu NATO kiba kigenda kuleta kiba kigenda kuteka kutondawo neighbor wange mulirwana kugamba asobola oba atalumikamu oba mulirwana omuzito bo owamanyi mu Ukraine opera nti eyingidde mu NATO kubanga NATO kitegeeza nkolagana mbya kulwanyisa era muli mwaka wairo mu NATO mundagane zibafuga nti aliko ata kumemba mu NATO fena tuliyingira kimwe era kikakatako. Amawanga gakontributinga kyenkana kyenkanyi era senga utalo lubaluseewo buli gwanga bali sabanti leta abasirikale omwendo bweguti naffe tulete n'ebyokulwanyisa bwe kityo. Yensonga kiwesanga nti gwanga lyonna okukkirizibwa okuyingira mu kawugwa NATO ino banga oyina ebitundu ebyesalira ebiteekebwa mu byokulwanyisa kumbalirira y'eggwanga bibe ebitundu bibiri ku buli kikumi. Kasitoba nga tobiweza kumbalirira yonga bigenda butelevu mbya kulwanyisa totawaana. Kubanga bajja kutuka okusaba ebyokulwanyisa nga toyimiridde. So nawe kityo Ukraine rather NATO yagamba nti fact it one resolution gye baayisa oba statement gye baayisa bonnaawo bagamba nti tuvumirira era bwe tutyo tulangirira nti Russia lyeggwanga erikyasiza okubeera ery'obulabe eriyo ebyobutebenkevu ku lukalu lwa Bulaaya ne mu nsi yonna. Tuvumiranise kuvumirira yenna ebikolebwa ebigenda maaso mu ggwanga erya Ukraine era nga NATO tujja kusigala nga tuwa obuyambi bwonna eri eggwanga erya Ukraine. Naye senga ali memba wa NATO resolution yali eyita nti tutwala abasirikale benkana ki tuyingirira wa enkambi tugiteeka wa so yenjawulo eriwo nti bambi ne NATO basaasire tewali kye bali basobola kukola kubanga nagamba nti ensonga era nga ngattako wamu era nga nkiddamu ndoza mundi oba gwesimanyi na muwendo nti
America teyinza kuyingira butereevu mu lutalo lwa Ukraine era sigiraba bwe luyingiramu. Teyinza kuyingira butereevu mu lutalo luno kubanga amahanga gano gombiriri. Russia n'eggwanga erya America. Of course bakimanyi ne Russia ekimanyi nti mukulumba ne Ukraine mugongo gwa Ukraine mabega wayo erwana na America na Mungereza na mawanga amalala. Naye amawanga gonna gano gakimanyi nti senga gayingira butereevu. Mulutalo munda mugwanga eria Ukraine. Olo chiba chitegeza nti ense genze musematalo wokusatu. Bonaba bewala. Okutwala ense eno musematalo wokusatu kubanga. Bobano benyini nyini sematalo eyokubiri. Beyasinga okukosa. Amawanga nga Germany. Nakati bakyagezaako okwezimba. Bakyalina bibakya. Bakyasolo bakyagenda maso okwelanga. Bazengula ekonomi yaabwe. Soviet Union. Italy. Amawanga nga Ukraine wange yali kyali kitundu ku Soviet Union naye balwanirawo nnyo n'amawanga amalala gasisebbulwa lwa sematalo owokubiri kakati amawanga gano agome egendereza kubanga nti senga gasalawo kuingira mu lutalo luno kitegeeza nti ojja kulaba amawanga nga kiba kitegeeza kulumba butereevu Moscow tebetaagana kujja na kujja Kiev mudwaniyo betaga kudai kugaa kuchusa lutalo nti Russia ebere munaga naga iliene Ukraine akati atine wakakuta kabalumba obaba balumbi baba inakuda Moscow na echo kitegeeza nti olobo ise Irani okuyingira mu lutalo olobo ise North Korea okuyingira mu lutalo China obo jiingiza ne gwange lya India takobo jiise kuyingira mu lutalo kubanga buli omu aina side jawa ino kuyingirira mu kakati ate utaolo nana bweruyimirirawo buligwanga likogamba litya okubanti utaolo nagwa lutyanga salwe nyigira mu olo ndiba nchaso okunyonyola ensindi dalandi wa manyi ye ndisigala ncha wansonga chi ku mubyo bufuzi byensi nti saingi ya mutalo olo wansonga chi era senga watifu nga nyingi de mu lutalo luno ne mpunzikia kusaidia mpanguzi omanyomo emigabe ejigamba eminyago ejiba hawo amanyi gange gabage yongedde mba so ebibuzo ebibalo biba bingi so mucho kitegeza nti buli gwanga liba lijja kwagala okuyana okuyingira kati olwensebe genze musematalo okusatu bonna gwe bewala okuyingira kubanga tikaba America nti yo superpower teyetaaga sematalo wakusatu. Kebera shate yetaga. Sematalo wakusatu. So, nze kurange ndo uza nti. Otawo njeruko mokutambula. Russia we na wamba Donetski. Neluhansiki. Donbas nejituwala. Nze ndabanga. Wagendo kubawa okutesi ganya na oku ogerezi ganya. Kubanga. Russia enonya. Okutesa from a point of strength. Nenze eranzira mu kuchi okuchunzikirako siloza anti ikigenda kya Russia kya kuamba yuko eniyo na siloza anti ikigendwa kyabwe kya kuamba Ukraine yonna kubanga obo baziza monsobize bakula. Mwaka olukumwena nkaga munana. Soviet Union yaweleza amaje. Oba Russia kakati. Negagenda okubera nti gase sebula ekibuga Prague. Mchek Slovakia. Waliyo banan chuka chuka. Waliyo abagale nchuka chuka. Wali ya bagala inti embele chuke. Eba genda. Na ye Russia bwetyo. Neru umba kutuka kuberanga bwetyo. Sese bula. Gwanga liyo na. Na ye. Ira kunkomero ya abyo na. Kunkomero ya abyo na. Chiyakole chamanyu kujayo bukulembeze. Neteka bukulembeze obulala. Na ye. Era Czech Slovakia tibajigata ku Russia era mbera yemu yakolebwa ne mu Afghanistan nti senga Putin asigalanga alumba ku kugamba ku
battles hizo nazo na kubuli rui kubuli katundu kansi mu Ukraine ainzo kuda musobizi ya kula Czechoslovakia ainzo kuda musobizi ya kula mu Afghanistan kakati na imu egendereza yesonga wachi mkugami nti yasazewo okwela nga bwatyo identifying nti tuina kulwana kakati tuina kulwana lutalo tutelu no balu lwana mumberere strategic era yesonga wachi wesanga nti kakati okulwana okusinga ogenda kuulira mutundu tundu ya Donbas nge Kiev bafuru ya ulilisa ngena kujewo baka uno leni mkomeo tuwerenga tusimbulia utoba usigala ngolina fe eno your voice Mbeda muna fenate munda mugwanga area Ukraine nga wetutandikide mudwaniro gatandikide mudwaniro munda mugwanga area Ukraine mtegeza nti mbeda echali ya kulwana gana neo tukido na kunuluwa lero elanga lero wezi tiyo ziweze enako chukumi anamulumu ziweze enako chukumi anamulumu ziweze enako chukumi anamulumu mtegeza uchanga egwangi ya Russia ligenda maso nopelanga bweli tiyo lirumba egwanga muna fenate area Ukraine elanga utegeza gomnanga uliza Voice of Africa nti kusaidi zombiri li uliomu agenda maso nopelanga alumba era buli omayi n'ebitundu bya mazo pelanga bwatyo awamba ate mumberanga bwegenda maso nopelanga etambula acho ino pelanga omanyago mna fauliza gatandikide ku bigenda maso munda mugwanga eria Ukraine njagala okutegeza konti go muendo gw'abantu enate akuminza ozeza kasukibwa ku kizimbe omusubwa abantu oba mchisula ekimu mchibuga cha Sivya omwendo gongera kulinya yuki anti obulubaka juno bwakole bwakunaku munafe na teru ayi wa mkaga newe tukido naku nolwalero gwa munafa uliriza kutegeza munange ntinga omwendo abantu waweze amakumi ana mumunana omwendo abantu baweze amakumi ana mumunana munange na taba guzobula mu bulubaka nyogo Russia Uyagena maso na upelanga ekola kugwanga area Ukraine na dala mchibuga echecha echa munda mugwanga area Ukraine gomna fauliriza Voice of Africa eranga uliya bino gomnanga uliriza ngo kulwanagana okwamanyi mutegeza anti kuchali mchibuga echecha Doneski oluvanyuma rwa Russia ugena maso keranga yedize chibuga Luhansk kakati mutegeza anti obufu bonna nobwanga bonna Russia ebadde bwetyo amanyi egatadde mu kibuga Donetsk mugenda maso n'opelanga nakyo ebwekityo kidda mikono gyegwanga eryo erya Russia gomna fauliriza eranga wawulira bino gomnanga awuliriza nti ebitundu ebiwerako oba obutundu obubuga obutonotono nate obuli mu saze erye ddene erya Donetsk kutegeeza nti kakati abweyongedde ogenda maso n'opelanga ate abwe butyo bugwa mu mikono egyegwanga eria Russia naye ne gwanga eria Ukraine kutegeeza nabo tebatudde naye Ukraine nabo tebatudde bakya yongera ogenda maso n'opelanga ate munange bakola obulumbaganyi akugwanga eryo munaffe nate eria Russia eranga choino peranga omanya nti Russia bwetyo weriza minza ozibadde bbiri mu maserengeta nate agechibuga kiitibwa Zaporizhia eranga abantu 14 munange mutegeza nti bebakosedwa mbulubaganyo obo eranga mutegeza nti minza ozizino bwezi zisesebude factory M nate ekibiride ko omuliro munange ogenda maso nokuberanga egulanda mu bitundu ebiwezeeko naye kya mukisa mulungi gwe munafa uliriza nti tewali iyo obolyawo muntu agenze maso nokuberanga ate afiride mu bulumbaganyo obo mumberanga bwegenze maso nokuberanga etambula yawotegeza ko gwe munanga uliriza nti amajege gwanga eria Russia bwega tukalabidwako nga gacha ongera ogenda maso nokuberanga gasensera era akabuga akaitibwa Krasnopolia mutegeza nti akoko akabuga ka Krasnopolia kali mikono gyegwanga eria Russia mukaseera kano era kyono peranga omanya nejeri gwanga oba ministry y'ensongeza ezebyokwerinda mu gwanga erya Bungereza ekakasiza munange nga amajege gwanga erya Russia bwegeyongedde okusensera era mukaseera kano munange egamazo gena maso enoperanga egawambe ekibuga ekiyitibwa Liholivika
Kabuga katuna ako mutu, neenga byo nabi nebi bonabu na obubuga mutegeza nti ebuli mu Doneski ebuli mu Doneski oba mutundu tundu denere lya Donbass kale mutegeza nti awetukide unaku no lwalero enga hili, akabuga kakaitibwa Liholivika na kuka kude mikono jigwanga elio elia Russia gomenda faulilisa era choino bango manya manyi Russia kakati ina jeta chaweleza basirikali bayo nenga wete weleza abasa ekozi sama jiga abasa tusi abibati abi wagula ku Ukraine chitundu chalo Hansik deni kusani government yeri Edoneski yukila nti yao na mitundu yao wagenda maso kila nga wala angiri anga baina government yeze tengere de agomina fauliriza elacho eno pango manya entiwega tiwa majiga Luhansk People's Republic ega genze maso kila nga wega tiyo ega ingira mchibuga ichiti wa Soleda mchibuga ichiti wa Soleda munafe nate kumkingirizi munafe za kumkingirizi eze chibuga ichiti wa Asivaski munda mugwanga eliyo area Ukraine era wo uli ebino munange nga akabuga akakaitwa Soleda na ko munange Russia emazo peranga bwetyo ayingira mukabuga akira no peranga batyo bamaze okaza mikono jabwe wabula choino bango manya ntine Russia bwetu naye kakasiza jama jege gwanga eliyo Ukraine wega chuka genze maso kiranga na go ega tute ekibuga kasuzi za Russia ekibuga eki akabuga kaitiwa Solodike akabuga kaita Solodike munange nako bamazoge na maso no pelanga ati abakaza mikoro jawe webutukido na kuno wailo munange kutegeza nti abiyemo kwebi bichage na maso no pelanga bivayo ebimo kwebi bichage na maso no pelanga bivayo gomuna fauliza Voice of Africa munteka tekanga bwezigenda maso no pelanga zitambula mutegeza nti leo kulwana gana kuchagenda maso mchibuga ekiitibwa Spassky nate oba akatauni akasipasiki musaza area Doneski gomina fauliliza Voice of Africa musaza area Doneski mundamu gwanga area Ukraine saidi yao ngabo chigenda maso na upira anga chitambula jagala upira anga nsia oba kabono veni mkomeo waluwa minza uriye gwanga area Russia wetu nate kasukidwa kusomero elimu mchibuga elamu tundu tundu area Donbass ila minza irene weleze duwa kukabuga akaitiwa waka tauni aka kostiniativika mustundu tunde deni area Doneski gwemna fauliza Voice of Africa ila kutegeza saidi zeyo mnangi esomero ligenze maso kilanga lisesebudwa paka kutaka yukila ntegwangi ya Russia lirumba kutaka mubanga nekumazi nenga negwangira Ukraine kutegeza mnange nti bwelityo nalyo likyalemeddeko mnange likyagenda maso nopelanga aliyongera okuzibwaliza egwanga eriya Russia obulamu era wawuliddwayo kubwatu kanate ku kibuga ekyokumwa oba omwalo ogwa Mikhailov Mikhailov kutegeza nti nayo wagenze maso kiranga wasindikidwa enate munafe ebikompola saidi yao eranga okubwatu kakulidwa kwa mirundi nga munana ekirekikesezo onaku luno olwaleero eranga kutegeeza nti abantu batano batidwa n'erimu kwaga amalwaliro agasangibwa mu kitundu ekyo munaye gononeddwa bya kitalo kusana ebizimbe munango ba ebisulo by'abanansi mundamugwangira Ukraine enate mu kuminza uzeze zuwereze dweyo kutegeeza nti nazo ebisolo byawe birekeddwa nga biri kutaka mumbeera nga bwegenda maso n'opera nga ate etambula gomuna Uganda awuliriza Voice of Africa njala amawulire agakyongera ogenda maso n'opera nga gava munda mugwanga erya Ukraine njala okutegeezaako gomuna fawuliriza mu kiro ekikeseza olunaku n'olwaleero amajege gwanga erya Ukraine ago munange gazziza omuliro Ukraine nao baziza omuliro bwe bagenze maso n'operanga basindik bwe batyo ebaweereza ebikompola ku nfo zegwanga erya Ukraine era okusinzira ku mawulire agavaayo galaga gomunanga auliriza Voice of Africa eranga Ukraine bwe bagekakasiza amawulire ago Russia tennavaayo kunyega ku nsonga eno Russia ebadde tennavaayo kunyega ku nsonga eno naye nga amawulire agavaayo galaga nti bwe batyo bajjeno abakungu abakungu officers abeje lyegwangira Russia bawuri adala 10 na 12 munange batidwa
Kumena babiri batidwa ba officers abegwanga area Russia. Gwemuna fauliza Voice of Africa. Eranga nejeno omu atidwa. Nadala mundange nate minza uzezi weleze dua. Erabu eto yukule niye wanyi. Giga mantibati bako seza nate vyo kuwanyi sebyo mulembe. Minza uzezi zaka malubawe wa egwanga area America eza M142. Ezisa wolo okukasuka mu kilometers nsanvu. Era nkutegeeza gwemunanga uliza Voice of Africa nti gwangira Ukraine litegeezezza nti bwe batyo babadde batajetinze joinzo kuita command post oba abesi yegwanga M4 yegwanga erya Ukraine okulirana wali mu kibuga ekye Kherson Russia kyagenda maso nokubeera nga bwetyo yezza gwemunaffe uliza Voice of Africa ngereryo nomwalo mu maserengeti eyo era nkutegeeza nti abwe bati obulumbaganyi buno ebukoleddwa ku mfo yegwanga erya Russia naddala ku kisaawe ky'ennyonyi ekya Shornobovaika Shornobovaika kutegeeza nti awo obulumbaganyi obukoleddwa olunaku mwekiro ekikeseza olunaku n'olwaleero era nkutegeeza nti jjukira nti kinajjukirwa nti ekisaawe kino ekyennyonyi kyagenda maso okera nga kyawambibwa kyadda mikono gy'eggwanga erya Russia ku lunaku olwokubiri nga 25 mwezi ogwokubiri 2022 nga olutalo kye lutandike era bweti eggwanga erya Russia libadde ligenda maso okera nga alikozesa airport eno nga H4 oba nga base y'eggwanga erya Russia gwemunange awuliriza Voice of Africa mpaka nate gwemunange awuliriza Voice of Africa Ukraine we yasobodde ogenda maso n'okubeera nga awetyo yesu olusane baako amunaffe nate ninza oze bakasukamu mu mbeera nga bwegenda maso n'okubeera nga etambula era bukyanga Russia egenda maso n'okubeera nga ewetyo ewamba amunaffe nate ng'ewamba munange nate ekisaawe ky'ennyonyi ekyo njagala okutegeezaako nti bwetyo kibadde kizibu nnyo kibadde kizibu nnyo eggwanga erya Ukraine ogenda maso n'operanga ati basobola okutuuka mu kifo kino wabula kyo inoperanga omanya gwemunanga uliza VFM kitegerekeseko nti weriti eggwanga erya Ukraine anga baweereza minza uzezo basobola ogenda maso okeranga basanyizaawo ennyonyi eziweryako ddala era bwe batuli bagenda maso n'operanga bingi balese nga bagenze maso n'operanga ate munange abononye mu kire kikeseza olunaku luno olwaleero era okusinziira ku mawuli agavaayo egalagagwa munange nate awuliriza Voice of Africa nti Major General Nasbulin nga bwati omutegeeza nti Major General Nasbulin ye jeno bwati munange atiddwa mu bulumbaganyi buno era nga omutegeeza nti omutegeeza gwa munange awuliriza Voice of Africa n'abadde n'akulembera nate ekibinja ekya 22 ekyeggye ly'eggwanga erya Russia ery'omubanga ayitibwa Colonel Kins naye bwati munange naye oboolyawo yattiddwa then kosa ne Colonel Andrei munange nkutegeeza nti naye bwatyo nti yattiddwa era nkutegeeza nti okusinza ku mawuli agavaayo n'agenda maaso n'opeera nga akulembera operation department y'okwedikota munange nate ekibinja ekya 20 Colonel Koval naye bwatyo atiddwa era nkutegeeza nti n'akulembera nate munange ekibinja ekya 20 eky'omubanga ayitibwa Colonel Goldiv naye bwatyo munange afiridde mu bulumbaganyi buno kale nkutegeeza nti omugati abantu abafudde nga bukugata abantu abagenze maaso n'opeera nga ate bafiridde mu bulumbaganyi buno bayingidde 10 naye nga kuliko nkutegeeza nti ne ba officers abaweredde ddala gwe munange awuliriza Voice of Africa njagala ogenda maaso n'okubeera nga ate njagala ogenda maaso n'opeera nga kutegeeza nti embeera bwetyo bwegenda maaso n'opeera nga etambula kyoyina opeera nga omanya kyoyina ogenda maaso n'opeera nga ate omanya gwe munange awuliriza Voice of Africa kyoyina obeera nga omanya gwe munange awuliriza amaloboozi agawuliddwa nate nga galumikibwa okusinziira mu kwogerezaganya obadde kugenda maaso wakati waabo ababadde ku komandi nate n'abali eri ku headquarters bako mfo endala ez'eggwanga erya Russia bwatyo munange bawuliddwako amaloboozi gawuliddwako nga oli agenda maaso okira nga alipootinga nti abantu 12
abakungu 12 bali kutaka yaotegeza konti bwe bati abakungu abegwangi lya Russia etibanda vayo gena maso kweranga ati baga na kino wa dokchikiriza kale na bwe kitogo mnanga uliriza Voice of Africa wawa maulire mundamu gwangi lya Russia gogagamba nti officers batano batidwa atenga musanvu tebanda kubika ko kya mulubale egomna Uganda auliriza Voice of Africa jalo utegeza ako duchanga utawo lutandika Ukraine yegamba nti basobodde okusanjaga abasirikale b'eggwanga lya Russia kuvanga abiri mu nyapaka wetu olwatu kido nako olwajjo abali addala munnange na tenti emitwalo esatu mukasanvu mu bitano mu nsanvu okusinzira munnange na te general chief of staff wa ejiri gwanga munnange na te eria Ukraine watyo munnange bwagenze maso n'operanga ategeeza gomna fauliriza mbera bwetu bwekyagenda maso n'operanga etambula. Njagala okutegeeza ko munnange nti n'olunaku olwajjo twakutegeezezza nti wabaddeyo ensisinkana bwetyo take nga eomi omutwe mu kulaba nga Ukraine eggwanga lya Russia nga wali wamu ne UN bagende masokera nga ate batuuka kukkiriziganya okulaba nga ate munnange wabeerawo ekkubo eriteekebwawo erina asobola okubeera nga bweryityo liyitwamu amaato munnaffe nati agana atambuza emmere etuke katale kensi yonna era wawulira bino gwe munaffe awuliza Voice of Africa nga bwetyo okukkiriziganya kwatuukiddwako era nkutegeeza gwe munanga awuliza VFM nti bwetyo Istanbul enteesiganye zizabadde era bwe batyo nkutegeeza nti bategeezezza nti emmere egenda kuddamu ebeere nga bwetyo etambula jjukira nti amaato agawuri agabadde gatisse kabindo munange yemmere okubeera nti bagitambuza agawuri agasoba mu 13 gabadde galindiridde bwegatyo galindiridde ku lyanja erya Black Sea okulaba nga ate munange bagenda maso n'okutambuza emmere eyo okuyita eri mu kitundu kya Danube bwegatyo golekere gaite munaffe nate kusulina ane mu bitundu ebira paka yogana atuka ku mwalo munda bakutamino zezenja olo munda mugwanga eri Romania kale ngawe mere we jo kusinzira ate bwete yorekere mu bitundu bya mawanga amalala gwe muna fauliriza naye nga uli abino kutegeza nti okusinza kukizanya kwa atu kidwako egwanga eri atake bwete liye yamie ogenda maso nokuberanga liwa obukumi nate amato gano agana bagatambuzi gasabaza emmere eranga bwete atake yagenze maso kiranga bwete ye yama yagenze maso kiranga yeye amanti yeja kubawo ngakalabalaba ngenyuyi zo mbiri le gwanga lya Ukraine ne gwanga lya Russia bagenda maso nokuberanga bekebeja munafe na tama tuganagana ba gata gasabaza emmere gwe munafe auliriza Voice of Africa echo ino peranga omanya gwe muna Uganda auliriza VOFM na te olunaku luno olwa lero minister w'ensongeza manga malawi gwanga lya Ukraine aitibwa Dimitro Kuleba watyo agambye nti Ukraine tewali wonte kateka yonna yakuwaayo kitundu kyonna eri eggwanga lya Russia nga obuolyawo emu ku nsonga ey'okutuuka kukkiriziganya okuteeka wansi ebyokulwanyisa. Agamba minisita nti tewaliwo nanjogezenya zonna za mirembe zigenda maaso wakati w'e Moscow ne Kiev. Agamba nti olwa ekifo Russia kyerimu ne obulumbaganyi Russia bwe kyagenda maaso okera ngaekola ku ggwanga lyabwe kale tebasobola kuwaayo kitundu kyonna wadde akajiko k'ettaka bwe kati bajja kulwana paka ku musirikale asembayo gwe munnange awuliriza Voice of Africa era amawulire agavaayo amalagalaga nti Russia bwetyo egenda maaso n'okubeera nga esindiikiriza n'ogenda maaso okera nga bwetyo etwala bannansi b'eggwanga lya Ukraine okubeera nga bwetyo bakakibwa okuyingira ogenda munda mu ggwanga lya Russia era nga kigambwa nti bangi balabiddwako ng'ate n'abaana bato bwe batyo nga bawuddwa ku bannyaabwe bawuddwa ku bazadde baabwe bangi ababadde mu zi orphanage centers nga baafiirwako dda abaabwe obanga zaafuuka munnange emmomboze munnange balabiddwako nga basindiikirizibwa okuyingira munda mu ggwanga erya Russia gwe muna Uganda awuliriza nkutegeeza gwe munnange ali ku mukutu guno ogwa Voice of Africa nti embeera bwetyo bwegenda maaso n'operanga etambula eggwanga lya North Korea bwe lityo ligenze maaso n'operanga lirangirira
ngadio weli manjira weli kiliza nte bitundu ebyebye kutuwa kugwanga ya Ukraine bwegali ya mwanga agetengere de ekitundu ekya Donetsk People's Republic eranga ajibuvude kawe mabega munange bagenze masokira nga bagula we kitebe munda mugwanga munafe nate eria Russia kale bwatyo Kim Jong-un alangiride ntinga North Korea kakanda oyega sekwaga mawanga agamanyi ntidala ekitundu ekya Donetsk agwanga lyetengeredde era bweri kiri sobolo okwekolya ku nsonga zaalyo erambo mubanga eteri ya wala abagenda genda masokera nga bakiriza abantu b'ekitundu kino ba okukulembezewa Donetsk People's Republic kwasani Luhansk People's Republic ogenda masokera nga bateeka ebitebe munda eri mu kibuga Pyongyang ekigwanga eri North Korea geza ni kakati wa aline gwanga ya North Korea over the Democratic People's Republic of Korea DPRK bafuse gwanga lyokusatu nga ba member ba UN okukiriza ogenda masokera nga bali kukunaizinga ebitundu bino munange nati ebiyewagula kugwanga ya Ukraine era nkutegeza gomnanga uliriza enti oluvanyuma lwa mawanga okuli Russia ne gwanga lya Syria gomna Uganda auliriza Voice of Africa mbozi n'ebitundu bireri ebyekutula ekugwanga lya Georgia eranga biyambi wake gwanga lya Russia okuli gwanga lya Abkhazia n'ekitundu ekya South Ossetia ne nkutegeza enti osiba member ba UN gomna Uganda ali ku mukutu guno ogwa Voice of Africa era nja utegeza kunti minisita w'ensongeza mawanga malala owe gwanga lya North Korea bwati avude natege nalangirira avude nage na maso nokuberanga alangiride ntinge gwangira Ukraine basa zizamu enkolagana yabwe yonna ne gwangira North Korea oluvanyuma lwa North Korea ogenda maso nokuberanga balangiride nga bwe bamanyi bwe bakiriza era bwe bakolagana ne gwanga eri oba nebitundu ebyewagula ku gwangira Ukraine okuli Luhansk ne Donetsk agomna Uganda auliriza a Voice of Africa kutegeza mnange egwanga lya Lithuania eranga tuchali mudwaniro na mauli agatambulirako mutegeza nti egwanga lya Lithuania weli tolikiriza okubera nti ebintu byegwanga lya Russia oba ebyamaguzi ebyegwanga lya Russia ebyali byatekebwa ke mvumbo omukago gwa Bulaya oba European Union ogenda maso okubiranga bakiriza biite mu matwale gegwanga eryo okulaba nga ebintu ebituuka ku munafe ku kusaza Eliye sudde eranga bwito Russia teina nsawo na lyo butelevu we wao nga kitundu kyalyo ekya Kaliningrad mutegeza nti bwito Lithuania yechu siriza mu kitinge ambazi yebuvude ke mega kawo yagenda maso nopera nga bwetyo erangiri nga bwe yimiriza era bwe weze ebyamaguzi yo nebi byatekebwa ke mvumbo omukao gwa Bulayo kuita kutakalye gwanga lya Ukraine kubanga jukira nti Russia ekitundu kya Kaliningrad kitundu kyayo nayo kukituukamu eyita mawanga abiri eyita mugwanga lya Belarus ne gwanga lya Lithuania era kitundu Russia kitaina na kyunsalo nga bwe twakutegezeza onaku lwa jogo munafawuliriza kakati kutegeza Lithuania yekyusiza egamba nti weetekiriza ebyamaguzi bigende maaso n'opeera nga biyitawo okutuuka eri Kaliningrad go munafe awuliriza Voice of Africa nate olunaku luno olwaira awuliriza Nyao tegeza kundi President wa America Joe Biden mutaka mugwanga mchondo cha Buwalabu era bwatu enyonyi Air Force One ya America yalandi nze munange nate kutsawe echa Ben Gurion Airport onaku olwa Joe era bwati yanirizidwa munange nate saba minisa wegwanga ya Israel aitwa Yair Lapid nomumyuka we Naftali Bennett ne president aitwa Isaac Herzog then kusa ne yali saba minister aitwa Benjamin Netanyahu naye yabadde obulungi nyo nyini dalala bwatu nayogera koko mukasera ku kisawe nga yakatuuka naye sajja bali bayina ebitiibwa nabye ebitiibwa nga Biden yatuuka aha enyonyi eva kuno bwaguka kuva kuno neri naye nga etambuza ye bozi ne Anthony Blinken yamwelekedde ko minister w'ensongeza manga amalala era jukiranga enyonyi bwebera ndinga ngomukulu mukulu enyonyi ngera ndinga bana bakulembeze bayizaidi baba bakubiye mugongo kakati bamala okuteeka wa madala omukulu wagenda okukira ne red carpet munange bo batu awo ne bali okabagira baddake bali atera bote bayina kubira ku red carpet pake banga omukulu nga amazogiri nyako ne wabira side zeri ne bagenda maso nopiranga bamwaliriza Joe Biden. Jukira nti Biden agenda siku no siwe mulio usosinga akyala
achala mchondo cha abalabu na dalamu Israeli kina jukiru anti yali yoko mobili kumiru ya sembo bayo mchifechi ama nga vice president we guangi ya Amerika nga amyuka mnangi na te Obama nga amyuka Barack Hussein Obama kakati mtegeza anti mtegeza gomnanga uliza Voice of Africa nenga era ali agenywa deko yu asoka okutuuka ogenda mu Israel munangi nati mu mwaka ogwaluku mu lwenda eno zanga nsambu mwe 3 mu mwaka ogwaluku mu lwenda nsambu mwe 3 yonga yakajja wangule kisanja kye kisoka nga omuchisi nga akikira esazeri ya Delaware mugwange ya America mu Congress gwe munanga uliza Voice of Africa na ye aze agenywala koko emirundo zakati weze 10 nga ajja mugwange ya Israel labu yabadde abwati bamwanjula saba minister yae Lapid yamogeddeko nga omuyudaya kayingo oba akiriza muziki munkole ya Zionism Mwena fauliliza Voice of Africa. Na mwe chiteo kutegeza nti nsonga ya yobudaya ene nsonga ya Zionism ya katili zidwa nyo. Era na mwe chiteo Biden mbigambu ya nti bulikade wafu no mkiso kudako mwanga lino kutaka lino na te epitirivu taka lino epitirivu elia Israel chiva cha mkisa uluwa enkola gana eli wakati wabantu wa Israel abayudaya na aba Amerika gamanti eri deep bone eri munda ebobusomiyo enkolagana ya Amerika ne gwanga eri ya Israel eranga bwetyo ebadde bwetyo nga generation ku mirembe ku mirembe mirembe ku mirembe munange natinga bukigenze masu bwekitambudde gumunafe auliza Voice of Africa bwato kakati ya jabanga ayolekera mu West Bank ba mu Rwanda ndalwe Gaza Airasi nkane president waba Palestine aitwa Mahmoud Abbas ajja kumusinkana then bwana abawa abuke butelevu Air Force One erikere mu kibuga Jeddah mugwangira Saudi Arabia kunaku olwencha lokutano nako lokutano yo jajoperanga bwatyo naye nateye ayetaba emulutula olwamawanga agali mu Gulf Cooperation Council mwanga nga Saudi Arabia United Arab Emirates Kata, Kuwait, Bahrain, munange nate, ana mwanga malala, akati irabu wati wajopanga sinka naba kulembeza ba mwanga katika Egypt, na mwanga nga Iraq, mumbela nga wegena maso, nopela nga ate, itambula gumina fauliliza. Kutegeza mnange, watu yatuse, okutandika ulugendo lwe, munange nate, kutandika olugwendo lemunange natolo kuongera okunyikiza nate enkolagana ya gwanga eriya America ne gwanga eriya Israel era nkutegeza gwe munange nate okusiza ku mauli ya gavayo nti bajja gina maso no belanga bwe bacho Biden ne sawa minisa we gwanga eriya Israel we gwanga eriya Israel aitwa Yair Lapid bagenda kusenga kibaita joint declaration nate ku china enalungamya enkolagana ya manga na abiri mu maso eranga egenda kazi wako Jerusalem declaration eranga bweti japela platform enalungamya enkolagana ya manga kanomo miyaka nate ejinagomerera gomnafe awuliriza Voice of Africa nate kusiza ku popular Times of Israel oba Israel Times olugenze maso okeranga ate munange alu reportinga amauli yako ngabwe kagenda maso kiranga tambula kakati America egamba nti Biden agamba nti bagenda kuongera nga America kugamba okuwa Israel yo sobozi bonna okulabanga era bakulaganira wamu ne gwange lya America mugenda maso kiranga ati bwe batyo nati bale misa ente katika nekola za Iran izo na eza ogenda maso no peranga ati
ebongera okuwesa ebyokulwanyisa ebyomukka ogw'obutwa. Akati Jerusalem Declaration egendereddemu kubeera nga eremesa Iran kuwesa byakulwanyisa ebyomukka ogw'obutwa, gwe munafawuliza Voice of Africa. Era leero amakyaga n'agaleero ababiri bano bali mu kafubo, erabekana bakawedde bajja bba bakola omukolo ogw'okuteeka emikono ku kiwandiiko ekyo. Munange nate nga Biden ali ku lunaku lwo olwokubiri mu nnaku ennya z'alina okumala mu kyondo kya Buwalabu. Kati Biden bagamba nti eggwanga erya Israeli lirina okubeera nga ate lyongera okutuukiriza okukaatiriza ebigendererwa by'eggwanga erya Amerika naddala mu kyondo kya Buwalabu n'okusingira ddala okukuba ku Iran ku nsolo butto, kubanga ne Iran jukira bwetyo egenda maso okubeera nga ate ekola byonna ebisooka okulabanga ate ensonga z'omu kyondo kya Buwalabu yezibaako n'ensonga era yezibaako wannannyini gwe munaffe awuliriza Voice of Africa mu byonna mu kiwandiiko kino kya Jerusalem Declaration kugenda maaso nakubeera nga ate munange bongera okuweereza obuyambi mu byokulwana eri eggwanga erya Israeli gwe munaffe awuliriza Voice of Africa nate olunaku luno olwaleero. Kutegeeza nti Biden alina okwogerako obukosi ne bannamawulire kwosa ne yaye Lapid, era nga ebimuku ebibuuzo ebyolekeddwa babuuzibwa bannamawulire nga bw'otumanyi obukosi subira ku by'eggwanga erya Iran, eggwanga erya Palestine, okutibwa kwa munnamawulire ayitibwa Shirin Abu Akhli nate ngattibwa amagye g'eggwanga munange nate erya Israel gwe munaffe awuliriza Voice of Africa nate olunaku luno olwayo. Kale nkutegeeza munange nti ensonga eya two state solution ensi erinze era zizimu kwezi ensonga eya two state solution nti kyekirina okugamba okumalawo eggoye wakati wa Israeli n'eggwanga erya Palestine nti bakkirize Palestine bwetu ekakasibwe ng'eggwanga eryetengeredde, ensalo ziruŋŋamizibwe era ziteekebwewo olwo y'ensonga esobola okubeera nga bwetyo ezza emirembe mu kitundu ekyo ekyondo ekya olwananda lw'e Gaza. Naye weewaawo abagoberezi era abalwanira eddembe ly'abapalestine bagamba nti ekyo Biden kyalina okukola, wabula mutegeeza nti tannabagenda maaso okubeera nga ate akyogera nako. Tannaba kugenda maaso okubeera nga akyogera nako era tannasinya ku kigambo kiyitibwa ba Palestine gwe munaffe awuliriza Voice of Africa nate olunaku. Naye ekyo ekirungi mu kyo nti agenda kusinkana President Mahmoud Abbas e Bethlehem, yagenda okubeera nga amusinkanira gwe munaffe awuliriza VFM. Wabula ekirowoozebwa nti waliwo abateeseteese okwekalakaasa e Bethlehem ne Ramara, mugenda maaso okubeera nga ate bawakanya mu Biden okukyala n'enkola za ggwanga erya okukyala Israeli n'enkola z'eggwanga erya Amerika nate eri abafirisuuti gwe munange awuliriza e Voice of Africa. Sembeera bwetyo bwetambula, mbeera bwetyo bwegenda maaso okubeera nga etambula nate gwe munange awuliriza Voice of Africa olunaku luno olwaleero. Njagala tubeere nga ensonga zino munaye tuziwunzika, ensonga zino tugenda beera nga ate tuziwunzika, tugenda beera nga ate tuziwunzika. Naye aba Hamas bo bagamba nti Biden ekyamuleese eno bigendererwa bya Israeli, sibyaffe abafirisuuti, sibyaffe nkutegeeza munange nti si byabwe ngaba abafirisuuti, wabula bigendereddemu kutuukiriza kunyikiza nate bigendererwa bya bafirisuuti awo alatha bigendererwa bya Israel. Gwe munange awuliriza Voice of Africa nate olunaku luno olwaleero awuliriza msajja lumira moyo nalukalala anabetulisiza ko bomu nezibatukirako naye nasibula omulabu no wenso womerera ngo mbisi gwenjo chi bwatiyo msajja enzalo egwange le Tunisia gobaita Mohammed
Bohelel, miaka makumi asatu mugu mwejo bukulu. Yari amazo mwaka mlambanga wate ateka teko lukuru no. Era kutegeza gumnanga uliza Voice of Africa, bwatyo na agenda katauni ya kamulio kumpi yao. Na agenda maso kweranga bwatyo ya pangisa moro kalukulula na. Mwamalo pangisa moro kalukulula na, bwetyo egwange lya Bufalansa, nkumine nkumi zaba ntu ziku ngana. Nkumine nkumi zaba ntu ziku ngana. Era mkasera kubali ku chibuga kunkingi wabaku mbalama ze nyanja. Na dai chibuga chichanisi kuanga chirieyo mnange kukulia na mazi. Era Bufalansa bulimuak baba bajukiro nakulu baita Bastille Day. Oba Prison Day, oba Jail Day, kuanga Bastille chitegeza komera. Nga chiba jukiza unakulu ye yalie manduso, ye yalie masuka kukwari ukutandika. Kwa revolution ya chake nyonga French Revolution. Ya mnange lukumulu samu chinana omumuenda. Ila mujukira mnanga uliza luachi. Chibuzo chiri nti luachi luata andikira kukomera. Oboli yao kuzo katunembega then today ku chenja gade tuogedeko na kuna. We waonga ne Mufalansa lelobi kujuko. Bagi na maso kiranga bayi sebi kujuko. Ila buwetu Mufalansa. Subiza Ukraine nti tugenda kuberanga tuongera okulaga solida kuluna kuluno olwa okujukira nti bwali webuti French Revolution yatandikanga 14 omusanvu lukumulu samu kinana mwenda era nkutegeza nti baba kamanga ge bayita of course luba lunakulwa genda masa kuberanga bayise bikujuko kulage byokulwanyisa byabwe nemberanga wetambula no genda maso kiranga 10 z'abantu zikungana bakola kibayita military parade. Na ye kusinza ku President Emmanuel Macron aganti olunako lwayo bagenda geza ko kusalutinga okusamu ekitiibwa gwange lya Ukraine era be bamu kwaba bagenya abayite abayitiddwa ku mukolo guno nga banga bayita mwanga agenja ulo era bendera zaago ne zigenda maso no beranga ate bwezitu zeewubira mu banga kakati amawanga agayitiddwa Ukraine yayitiddwa naye nga n'agasinga agayitiddwa amalala malirwana ge gwange lya Ukraine ne Russia. Nga mwanga nga Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Romania, ne gwange lya Bulgaria. Kati nkutegeza nti bikujuko of course bigenda maso mu Bufalansa onaku no lwalero naye nga basinga baba singa kugezesa byakulwanyisa mu mbere fana bwetu. Kakati ngenda kusoma ezi 14 mwezi ogw'omusanvu mwaka 1789. Eno revolution ya manyo kubanga yitandikirwako ne bana basoma abayizi abasoma European history. European history ba atandikira wawao na agenda ba Napoleon ba Metaniki baka simatala soka wakubiri kolodi wo nebira mna inga yibitambula saidi yao na ye bweba tu abantu nga bweto revolution ebinda binda bantu bateka teka kubira nga bavu niko bukule mbeze bwaka baka yeriko mkasera ako bweba tu abantu bekula momu ni mnebo ulekira ekomera eria Bastille ekomera elyo liyali disibibwa mbo nabazibe misango boli yao nabo obukulembeze obwaliko kasita kavuna wavanga yo kuberanga boti owakanya obukulembeze bwakabaka King Louis yaliko mu kasera ko egwangira ya Bufalansa nga bwe batu bakugalira mu komera elyo kakati abekala kase kya batu ale kwanga lyali komera lya manyi nyo nyini dala njogerechi. Nga Guantambe kakati ekomera lyali lyama nnyo nga liliko nebyo okulwanyisa bingi nnyo kati abekala kasibaki manya nti kakadde akamu oba mukaseera akamu bajja kwetaagisa okufuera nebyo okulwanyisa tutawulinza okutukanga oba revolution izo okutukanga ekaayi nga betaaga ebyo okulwanyisa kibakola ne batambula okwolekera ekomera lino baberenga bwetyo basooka bawambe ekomera lino balisanyeo then kati bajja ebyo okulwanyisa so ensonga yabatwalayo era ebyokulwanyisa munange bagenda maso n'operanga babijjayo kakati eyo yali manduso yali masuka okwatandikira olutalo oba revolution yeyo ya mamlaka obukulembeze bwa kabaka amunafe nate yaliko mukasera ko gomunafe awuliriza Voice of Africa era revolution eyenchuka chuka revolution munange nate yali eyenchuka chuka ennyo nga jenkomeza gomunafe awuliriza kakati buli nga 14 gwe musanfu bajjukira onakolo kati mu Bufalansa mu 2016 bakungana mu kibuga Nice okujukira onakolo lumwolo otwali wanga onakolo independence munange gali masanyu
kwali kubibya gali kwali ku sanyu kama kubino kama sejiri naye munanga gali amasejiri kyafuka kile kyentisa yafuka filimu ya hola filimu yentisa ekikanga bwa bwati omutunizia Muhammad Bohilal yagenda maso nokubiranga bwatyo akwata kirukula nakye bulonji nyo bwatyo natandika okusaabala abantu nakiyisa mbantu nga bwakivuga zigizaga zigizaga waleme kuba wasigalira si kubanga si bya kuvuga straight nti abayite mulu zigizaga zigizaga kati balirya kululana ngojivuga mungere ya zigizaga kitegeza nti wano maso ekyana kiri kiba kiyingira mbano nga kinecho maso kigenda mbano era nkutegeza nti abantu kinana mukaga bafiirawo kumi bali bana era nkutegeza nti abantu ebikumi bina bale kanga bafunye bisage byamanyi langa badusiddwa malwali lagali okumpi naye nkutegeza nti abantu mukazera ku fireworks obe bidiyo lyo byali bigenda masokeranga bibaliko ngawo manya bazungu masoko nagali mubanga kono naga akambalage alage chabula kumwenge era bali bawuli yadde mitwalo nge 3 era nkutegeza nti bwatyo nagenda masokeranga mpola nagenda masokeranga ati atandika okuyita mbantu nenga abayitamu na motoka era banji balabwa konga badduka okulaba nga batasobola mbwabwe banji badduka ma hoteli banji bagenda ku mubiji banji bagwa mazi munange abantu kyana mukaga bafa era bufaransa ne rangida anti ebikolo jona gisazidwa Rihanna yali aina ne concert ne sazwam wali wali nopera o band live ne sazwam naku naku tano nga abantu bali yao bagenda maso kwera bali yawe banywa ba bom muziki ne muna ebina te bya genda maso operanga yagenda maso nopiranga bya bitu kilira kutegeza nti bwatyo kutegeza nti omukulu waite naku bili aba Islamic State ISIS naga nti bebali mega obulumbaganyi buno Iranga inakuzo mwezi abiri mubiri mwezi ogwo musanvu abalala abali mu lukwe mu mupango guno ne omutunizia abatanu bakwatibwa bwe batyo ene bagenda maso operanga bagulwako emisango gwe munafe auliriza VOFM bali bwe buti nga 14 gwa musanvu 2016 kinana mukaga bafira ku sport kanzi yo baka bloveni nzire na ye njalo kutegeza ko munange nti mugwanga iri abungereza bachi agenda maso okeranga ati banonya agenda okubera omukulembeze wa CP banonya agenda okubera omukulembeze wa CP nagata abimuka wa basulo kutulanga na kuzomwezi 5 inakuzomwezi 5 omwezi munange nate omwezi munange nate omwezi Nate munange ogwomwenda. Omwezi ogwomwenda. Nenga choino bango manyanti onako lwajjo. Mukulondo okwabaddeyo kakati ngabwe nage ntenkola bwebera. Bagenda bajja ku buli kusoka kwabe na kulaundi esokera ddala. Kasato weza bitundu. Bululu 13 wabaka ba parliament. Aba CP. Aonga baga nga ngwengo vam. Elo onako lwajjo Jeremy Hunt. Yasembye ofuno obulu obutono. Yaliko minister wensongeza manga malala. Amita Jeremy Hunt yafunye obulu 16 then Nadim Zahawi abadde yadda mu kifo kya Liz Sunak nga the chancellor of the exchequer minister Mwanika owegwanga lya Bungereza ku mulembe gwa Boris Johnson yafunye obulu 25 nabiranga naye yakomye awo then ukosa munange nate kakati ne kibiranga mwasigadde mu abantu mukaga banga na government kasato weza 13 kudda waguru wengo otema kakati mwasigaddemu abantu mukaga abogenda maso nokuberanga timu nange batunka na ye yasinzo bale byarebya utegeza nti ye Liz Sunak yali chancellor of the exchequer omwanikiri yasoko okulikulira saja muhindi oyo nayenga muhindi omungereza eranga yakunganyiza obulukyana 88 Liz Sunak yakunganyiza obulukinana 8 gwe munanga auliza Voice of Africa era choino bango manya gwe munange aliku mukutugunu bwatu nagenda maso nopelanga yadiridwa omuchala aitwa Penny Teni gwe baita Penny
modern yamudide no bulunkaga musanvu kakati Liz Truss abadde minisita w'ensonga ezamanga malala nafuna bulama 15 then bwatu nadirirwa Kemi Badenoch of Nigeria abulu amakumi ana then Tommy MP aitibwa Tommy Tugenhat Tommy Tugenhat nafuna bulwa 3 musanvu ate Suera Braverman nafuna bulwa 3 mbubiri kakati abo kutegeza nti mtegeza mnange anti abo bebakyasigadde mu lwokaano olwo amakago obukulembeze mu ggwanga erya Amerika gagambye agamisa Biden ndi ekyokusinkana famire ya munamawulire yattibwa ayitibwa Shireen Abu Akhri tekiri ku agenda ya mukulu tekiri ku agenda ya mukulu munteekateeka mnange nate nga wegenda maaso enokubeeranga etambula uliza njala kubeeranga ensonga zino ziwunzikira wano.